Tubadde tukyalebuukana ya Bugingo eyatuyingiza omwaka, ate wiiki eyokubiri ne Museveni naye n'aleeta eyiye. Nga womanyi bwe bafumba ebitayidde, yakutte omwana w'abandi n'amuteeka ku national TVs zonna zonna. Omwana w'abandi n'atandika omwogeza ebyobusiru okwonoona future z'abaana. Amanya? Amannya agange mpitibwa Nansubuga Mariam. Kati olina emyaka emeka? Essaawa eno mpeza emyaka 20. 20? Obadde mu nsiko emyaka 13? Mm. Myaka 20, abadde mu nsiko emyaka 13. Njagala tukwotinge buli kigambo ekyogerwa mu bigambo eby'omwana oyo. Tugende empola, tusooke tukube ebituli mu script ya Museveni, tugimuddize, tumugambe olulala tuleeteranga ebintu nga biyidde nga Kale ensonga bwe zityo bwe zitambula. Oyo omuwala wa myaka 20 yabadde mu nsiko okumala emyaka 13 nga ye bwe yeewaako obujulizi. Agamba nti emyaka baamugenda omutwala mu nsiko okwegatta ku ADF yalina emyaka 7 naye ng'olukwe olwamutwala mu ADF lwapangibwa kitaawe Kamuzaala n'oyo HM w'essomero gye baamutwala okusomera. Baamutwala ku myaka 7, amaze emyaka 13, olunaku olwaleero aweza egy'obukulu 20. Emboozi eno aginyumya mu maaso ga Mwami Museveni nga yeewaako obujulizi nti taata we mutujju wa ADF. Naye tujjukire nnyo nti abantu bangi abazze beewaako obujulizi nga babatulaga mu makooti nga beewaako obujulizi nti bo bakola ne ADF. Kye tutamanyi oba baba ba ddala oba luba lukwe olupange, naye ebintu ng'ebyo bireetedde abantu bangi obuzibu nti abantu beewaako obujulizi naye amazima ddala ne kituuka nti abantu abo babuzibwawo ne tutaddamu kulabako mayitire gaabwe, tukoma kubalaba mu kkooti. Tusuubire nti omuwala ono by'ayogera anaaba nga ddala abikakasa nga tatadde kitaawe mu buzibu, kuba omwana bw'oba olumiriza kitaawo nti ddala wa ADF, gavumenti bw'emukwatako naddala mu kadde kano ng'eri mu kujojobya ADF gye batugamba efunze ekyonga mu kutta Bannayuganda, kitegeeza nno nti bwe bakwata kitaawo eyakutwala mu ADF, naawe omwana tosobola kusimattuka. Kirungi obujulizi oba obuwadde ku ttivvi y'eggwanga ng'ensi yonna ekulaba, ani anaakuwolereza nti wali olimba? Naye nga temwerabira Hajji Ssettuba omusomi w'edduwa asobola okukuyamba ku bizibu eby'enjawulo. Abaagala okugenda ebweru mutuukirire, ennamba ye weeri awo ku sikulini yaffe. Mutuukirire mu bizibu byonna eby'enjawulo ajja kuba asobola okukuyambako. Museveni ate naye teyaleeseyo script eyiye. Tubadde tukyalebuukana ya Bugingo eyatuyingiza omwaka, ate wiiki eyokubiri ne Museveni naye n'aleeta eyiye. Nga womanyi bwe bafumba ebitayidde, yakutte omwana w'abandi n'amuteeka ku national TVs zonna zonna. Omwana w'abandi n'atandika omwogeza ebyobusiru okwonoona future z'abaana. Amanya? Amannya agange mpitibwa Nansubuga Mariam. Kati olina emyaka emeka? Essaawa eno mpeza emyaka 20. 20? Obadde mu nsiko emyaka 13? Mm. Myaka 20, abadde mu nsiko emyaka 13. Njagala tukwotinge buli kigambo ekyogerwa mu bigambo eby'omwana oyo. Tugende empola, tusooke tukube ebituli mu script ya Museveni, tugimuddize, tumugambe olulala tuleeteranga ebintu nga biyidde nga tebiriimu mpulunguse. Tugende empola, owulirize word by word ku bigambo by'omwana ono, kakase nti leero abaafumbye era baafumbye bubi. Okutuuka kwange mu ADF nalina emyaka 7. Kitange n'ansitula n'antwala ku ssomero. Wa? Lya Seeka Mbaziira. Hmm? Ku ssomero lya Seeka Mbaziira. Liri ludda wa? Ekitundu kyennyini nakyerabira, naye twali tusomera ku ssomero lya Seeka Mbaziira nga nze mmanyi nagenda kusoma, kumbe kitange ne Seeka Mbaziira bamanyi ku bya ADF ne bansitula ne bantwala mu kibira. Wa? Mu ADF. E Congo? Mwayitawa? Twali abawala bana n'abalenzi bataano ne batupakira mu mmotoka ya drone. Kyonna Museveni kyabala, baganda bange abasiraamu, National Unity Platform tekigenda kutuleka kyekimu. Nze mbabuulira, njagala muwulirize ebigambo omwana oyo byayogedde. Ebigambo ebimu ova ku muntu nga ate gwonyumiza story, ate yakufeeding ebigambo bitya byolina okuddamu nti mwagenda mu kibira, twagenda mu kibira. Museveni naddamu e Congo kwega yamuwa ebyokuzzaako. Naye nga tuzzeeko wali eri emabega bwe nadde nkutandikira ka vidiyo, omwana yatandise n'agaa nti omwana alina emyaka aga 20, amaze mu buyeekera emyaka 13. Bamutwala wano wayogeredde agaye bamutwala wa myaka 7. Kitegeeza that is 13 years ago. Bamukima nga wa myaka 7 mu mmotoka eya drone. Mwakawulidde? Twali abawala 4 n'abalenzi 5. Ne batupakira mu mmotoka ya drone. Bamukima mu mmotoka ya drone 13 years ago. Njagala weebuuze, 13 years ago twalina drone e Uganda? Abafumbye bafumbye bubi. Tuwuliriza buli kagambo, ffe tetujja kubawaayiriza kuba mmwe temukyali bakuwaayiriza. Buli kyemukola kyonna kiri on camera, buli bya busiru byonna. Kati eyafumbye, eyawadde omwana eno ebyokwogera, mutekewo ekintu kyammwe, naye kyonna kyemubala. Musajja gwo Museveni, oyongedde okutulaga nti oli selfish. Omwana wa myaka 20, she still has a future ahead of her. Omutadde ku kamera ku national TVs ayogere nti yaliko mbuyeekera, omwononera future ye olw'okuba gweolina byeyagala okuyisaawo for selfish interests. Musajja gwe, lwaki tolina kabuntu? Moreover, ebintu byammwe nga bya busiru, kuba toyinza kuŋŋamba nti omwana akuga nti bamukibira mu drone. Ebimu ku bikakasiza ddala nti bino babimufiidinzeemu bufiidinzi, omulembe gwa drone gwakajja biseera bino. 13 years ago tetwalina zi drone. Babigeyo twalina zino ebimotoka kikigege nebino ebimotoka bikigaati, naye ekigambo drone yakiddinganya emirundi ebiri, ekigambo ADF nga tekimuva ku mumwa. Kitegeeza babimugambye nga alina okubeera nga abiddiŋŋana. Mugezaako okupreparinga public, mugiteekemu nti tulinawo obuyekera bwa ADF, muyiseewo ebintu byammwe. Baganda bange abasiraamu, gano amasomero ga tahfidh twandifundikira nga tetuzzeemu, abaana baffe tebazzeemu kusoma Kurani. National Unity Platform bakwata abaana b'ettoolo ne babayoola mbu balina akakwate ku ADF. Akubisa ebinyonyi bibiri n'ejjinja eri n'ejjinja limu. Naye weebuuzeemu, omusajja stabilizinze region, central region, West Africa yonna yonna, adeployinzeewa ye abayeekera balemedde mu nsi ye, n'akulaga nti abayeekera bava e Congo ne bayingira ne bajja bakuba nga bazze n'emmundu, ate era ne bamanya ne bafuluma n'emmundu tebazifuna ze bakozesezza. Ne weebuuza, border ezikuumibwa UPDF bayitawa? Bayitawa ne bayingira n'emmundu era ne bafuluma nazo, kyokka era ne mubeera nga mubategedde nti ba ADF? Lwaki mutusiriwaza? Ki kyemugezaako okuteekateeka okuteeka mu mitwe gy'abannayuganda okubalaga nti aa, kati mwagala kukakasa kuyingiza mu bannayuganda? Kubanga nebuuza, lwaki mwakutte omwana ono ne mumuparadinga ku TV, bwe kiba nga ekigendererwa kyammwe kyakusaggula basajja bano? Ono omwana nga bw'amaze emyaka 13 mu ADF, kitegeeza alina information nyingi. Mwandibadde temumuparadinga, mubeera eyo ne intelligence ne mumukweka eyo, n'atuuka abalaga ebifo n'abawa info yonna, than okumuleeta okumuparadinga. Bino ebyokumuparadinga kiba kiraga bulaze mwagala kufeedinga public ne information kitubeere mu mitwe nti tuyina ki, tuyina abatujju. Mubeeko ebikolwa ebyettabbu bye mukola abantu, mutulage nti ADF ye yabikoze, kubanga Museveni weewaana nti gwe master of violence. Kati otandise okufumba violence wo. Mukere ku makya nga mulina abantu bemukubye, mukere ku makya abantu mubeeko bemukuba, oba abakulembeze ba opposition mubakube, mubeeko obulumbaganyi bwemukola, mugambe nti abo be ADF. Mugaane enkuŋŋaana, mugabe munnaye tweraliikirira, kubanga waliwo emabega awo mubadde mutambuza ekya bomu kyagaana okuyita. Kati olw'okuba kati mutandise okwetekera twekera 2026, luli wayina COVID, 2021 wayina COVID, kati essaawa eno toyinaawo kiriwo. Kati otandise okuleeta ekya ADF, otandike okiteeka mu bantu. Muyina be mwagala oba either okulumya, mugambe nti abo ba ADF be bakoze ekyo ekikolwa. Lwaki omwana temwamukutte ne mubimalira eyo? Ekyokuba okumuparadinga, what do you want to achieve? Kuba buli kintu kyokola kyonna osooka neweebuuza, what do I want to achieve mu kuparadinga omwana oyo? What do you want to achieve? Nibane tetuyinaayo Child Protection Act eprotecting abaana abato, whereby nti omwana tebayinza kujja bamuparadinge batyo atandike okwogera ebyobutujju, yetegeka ekyobutujju at that age. Twali abawala 4 n'abalenzi 5, ne batupakira mu mmotoka ya drone saawa 12, ne batutambuza ne tusanga bannaffe, omuwala omu n'abalenzi babiri, ne babateeka mu mmotoka ne batutambuza ne batutuusa e Congo, ne batubuuza, we bababuuza, "Mulagawa?" Mugambe mugenda wa jjajja wammwe. Ne tutambula, tewaliwo yatubuuza. We twatuuka mu maaso ne batuggyamu emmotoka, emaaso n'emabega nga waliyo abajaasi, ne batufulumya ne batuyingiriza mu ba ADF. Olaba sitole nga omuntu babimugambye bugambi ebyokwogera, asooka n'akubuulira ekyemaaso, nadda ate n'akubuulira ekyemabega, nti ne batutambuza ne batutuusa e Congo, batugamba bwe muba mugenda ate mugambe nti mugenda kulaba jjajja wammwe. Ekyo kikyandisoose nti bwe twali tusimbula batugamba tugenda kulaba jjajja waffe. Bwe twatuuka wali tewali bye batubuuza, ne tuyitawo buyisi ne tutuuka e Congo. Naye era omuntu nga ebigambo babimugambye bugambi, aba awammanta biwammanta, ajjukira bijjukire, nti ne batutambuza ne tutuuka e Congo, ate batugamba nti bwe muba mugenda, bwe bababuuza mugambe nti mugenda wa jjajja wammwe. Kwegamba emboozi ng'omuntu nti bamufiidinzeemu nfiidinge. Basajja mmwe muli babi. Ne tutambula, tewaliwo yatubuuza. Bwe twatuuka mu maaso ne batuggyamu emmotoka, emaaso n'emabega nga waliyo abajaasi, ne batufulumya ne batuyingiriza mu ba ADF. Okuyingira kwange mu ADF, olwo olunaku lwe natandika okulaba ku bantu abakutte emmundu. Era bwe baatutuusa mu kampu, twatuukira mu kampu ya Seekawumalu. Wulira sitoola enjiye, ne batutuusa ebaana bye bamuga. Era omulaba nga mukazi wattu ayogera, ajjukira bye bamunyumiriza, abyogerera maaso gooli, ajjukira bijjukire, nti ne batutambuza ne batutuusa ne tutuuka emabega ne maaso, simanyi waliwo emmotoka z'amagye. Ate bwe natuuka eri kwe kusooka okulaba aba ADF, ate bwe nasooka okulaba ku mmundu noga ate eno gye babajje mwalabye amagye. Amagye n'emmundu ebyo bibeera mu statement y'emu. Kakyaga wali eri amagye gaali tegayina mmundu, bamala kutuuka eri omulundi gwo ogwasooka okulaba ku mmundu ng'amaze kutuuka mu ADF. Ebintu mubifumbanga ne mu fomu. Byampuna y'oyo omuwala gwe baseetinze. Babaddeko abawala ab'enjawulo abeewaddeko obujulizi butya bwe bajoyininga ADF. Bannayuganda twebeererengamu nga batwogezanga ebintu ebimu, tutegeere nti ebintu bino tubiyingiramu, naye tugenda kukomekkereza tutya? Tunaamalako n'emboozi gye batuyingizza? Kubanga omwana wuuyo ebigambo tebikwatagana, mubiwulira bulungi. Kitegeeza nno mukazi wattu bambi naye bamuleese buleesi, bwe bamutaddemu buteesi biki by'alina okugamba eggwanga. N'olw'ensonga eyo twegenderezenga nga tetunnaba kukola kintu. Weebuuze nti ekintu kye bannyingiza kinakkira wa, ngenda kivaamu ntya singa kiba kinneefuulidde? Wamma nkujjukiza nti teweerabira Haji Zziwa Ssettuba. Haji Ssettuba omusomi w'edduwa. Ono akola ku bizibu eby'enjawulo. Amwetaaze ng'olina ekizibu eky'enjawulo ky'oyagala okuyitamu, omukubirako ku nnamba ze ez'essimu weeziri wammanga awo ku sikuriini yo, n'aba ng'asobola okukuyamba mu bizibu eby'enjawulo. Tuwuliriza buli kagambo. Ffe tetujja kubawaayiriza kuba mmwe temukyali bakuwaayiriza. Buli kyemukola kyonna kiri onu kamera, buli bya busiru byonna. Kati eyafumbye, eyawadde omwana eno ebyokwogera, mutekewo ekintu kyammwe, naye kyonna kyemubala. Musajja gwo Museveni, oyongedde okutulaga nti oli selfish. Omwana wa myaka 20, she still has a future ahead of her. Omutadde ku kamera ku national TVs ayogere nti yaliko mubuyeekera, omwononera future ye olw'okuba gwe olina byeyagala okuyisaawo for selfish interests.